Ebi abayizi ba Green Hill ababadde bawambiddwa nga bakukusibwa okutwalibwa e Dubai. Bibino tubirese ate eby'omukyala Prima Kadashe ne Lwasa balabika balina kye bafumba. Bibino ate ebya shiba kalungi atubuuliddeko ku nsonga z'omukwano gwe n'amawulire amalala mangi gabeera wano woka Cross Media Uganda n'enkobozako gwe omulungi eyasalawo okubeera nga otugoberera ne gamba okola kyamanyi nnyo okubeera nga weesiga the one trusted source in Uganda kutuusa ku information. Itabi da kobi ya njwa kugamba. If it's all about celebrities, bitu kwa sebea information na tujabela tubi kutusako. Nkugamba goyaka soko laba videos zafe, please subscribe, notification bell tujela bida comment section evida uwansa o video kujua ka like na chochibela chama kulu nyonyini dala. Mukasara kana tugena tani kila kusome ya Green Hill ili waneno ebu watu. Munange holuna kuraba dira gulo. Abayizi basatu balamba ngabali wakatuwe miaka 13 iba chivina cha musanvu bavudde ku ssomero lino nga bakozesa boda boda ya safe boda oba giyite uba. Bano bavuddeyo nga bagamba bano bavuddeyo ku ssomero nga balina bye bategeezezaako mbu balina mukwano gwabwe ali wali eri ku Entebbe Airport gwe babadde bagenda picking. Wabula ate bwe batuuseewo munnange ekyasinze okwewuunyisa nga balina passport kw'oteeka ne visa ezibatwala e Dubai. Munnange omuntu eyabatutte yagenze maaso n'okubeera ng'atandika okwekengera ng'agamba bano abaana abato batukaba tobeera ne passport nga ne visa ezibatwala e Dubai bazirina. Omuntu ono munnange yakozesezza obukujjukujju oluvannyuma lw'abaana banino okubeera nga babadde bagezaako okuggyayo ensimbi 40,000 eza Uganda naye ate ATM ye yabatawanyizaamu ne babeera nga tebasobodde kuggyayo sente zino mu DFCU bank eri awo ku Entebbe Airport babadde stack. N'olw'ensonga eyo kino kye kyayambye omuntu ono yabatutte n'agamba nze kangende maaso n'okubeera nga nkola ki nga nkubira director w'essomero bamuyite HM. Munnange bwe yakubidde HM ekirungi yayanguye n'akubira abapoliisi ab'okumpi abapoliisi ne bavuga mangu nnyo ne batuuka ku bayizi bano era wetwogera ani yabadde abakukusa kyo kibuuzo ekiriwo babadde balagawa bazadde baabwe babadde bamanyi ekituufu ddala ki ekyabadde kigenda maaso. Byonna byonna omukulu akulira poliisi oba muyite deputy spokesperson wa Kampala Metropolitan Luke munnanga ali mugenda maaso n'okubeera ng'anoonyeza ku nsonga eno. Wabula kino kyakanze nnyo abantu okubeera abayizi bano basobodde okuva ku ssomero yonna ne batuuka ku airport ne batuukobe nga balina visa ne passport nga bagendagenda mu nsi ye Dubai. Kyo kyabadde kibatwala babadde bagenda kola ki benna benna asigala wana ku Cross Media tujja kubeera tubikutuusako. Ngenda kubeera nga nkuggyayo nkutwaleko wa ew'omukulu His Excellency ow'eggwanga oyitabira mulala abeera president omulonde Yoweri Kaguta Museveni. Munnange ebbeeyi y'amafuta yeekanamye ebbeeyi y'ebintu byonna byonna eri waggulu nnyo omuwendo tegukyasoboka abalina emmotoka abamu baziwummuza n'okuziwummuza lw'ebbeeyi y'amafuta. Kati wobeera tulina kakaaga munnange tusobola afuna liita emu ey'amafuta. Omukulu bwe yavuddeyo okwogerako eri eggwanga olunaku regulo yategeeza n'agamba bannange mukakkane electric buses ne motorcycles y'ensonga kati gye tulina okukola ki okubeera nga tukozesa ku nsonga zino. Mugule electric buses wa mugule bodaboda ez'amasannyalaze n'agamba eno ensonga y'ensonga lwaki ffe ezakkirwa munnange zikola yeegwa tamanyi bus ezo we ziri nnyo ziri awo ekira zigenda mu maaso n'okubeera nga zitambula. Naye yagambye mbuni era kanoonyeyo shillings bilioni 2 eza Uganda bakole electric cars ze zijja tuyambako ku bbeeyi y'amafuta. Mbeere nga temukyekanama mbu ate bbeeyi mafuta iyo mkanana iyo mmeka iyo mbireke umukozesa zino ezama senyalaze iyo ndoza ya mkulembeze wa gwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Yuna yo mukwano kanku jeyo okubanga bwe bicho ebitambula byonna byonna gubera mulimu gwaffe aba Trust Media okutusa ku information ebireri mu gwanga even around the globe. Munnange twabadde tuli awo netugamba omukyala Prima Kadashe yavuddeyo officially ewa Mr. Henry era tewakyali bonna n'omukulu Lwasa ate najja kyawagana ne Angel tubera tukyali katambi. Munnange nga tusirise nga tugenda olaba bannayuganda bagamba naye nedda lwaki Enjo engeri gye yeesunye Lwasa ne Mr. Henry ne yeesonyiwa Prima lwaki Prima ne Mr. Lwasa tebakwatagana ne bakola kapo teberezaamu nga kapo gye tulina waneeno mu ggwanga singa okuhitinga ye Mr. Lwasa ne Prima Kadashe abannayuganda baagambye mbu engeri bana babiri gye beeyisaamu teyawukana n'olw'ensonga eyo bagwana okubeera nga bakola ki nga bali bonna. Ebino byonna byonna bigambo by'abannayuganda engeri
Mr. Henry jaliseo Prima. Noli alieka. Lwachi tebabiranga te. Bata ndika okubiranga bakola wo. Echabwe nga babidi. Munange nondoza yaba na Uganda baga miembo. Engedi ono Prima na ye ebyaba sajja. Habichusa chusa. Mwami Lwasa ebyaba kaza habichusa chusa. Nebalo wazambo. Echochija beranga te mkwano. Echivalete loku belabo. No manyi. Uomulido wasinka na uomulido. Benzo kuata gana munange. Ebintu nebiwa kinga auta mungeri jota sobola na kutebeleza. Bagambye bo babinzo bogerako paka six step yabwe webiranga ateko la che fuluma yakatambika bwako busegu olu fuluma we katichu ngabadamba bogerako kubanga bombe babera babisubira bana Uganda temulira ba gudu eyo nayo ngenda kujja yoko okulwasa ne mwana munne kati fetulinze mikolo je tuita ngenda kujja yeye walwasa nko twaleko ateko saidi endala mwana isaje tugenze ko ya Queen Sheba the queen of music Nge, tuwa gina nitokutu sako story. Nituwa mwichamu ni ya gina na maso. Na wakamba, nisabuwa mwala ba. Ibi nituwa relationship, mye. Saga ya nituwa kumteka ku pressure. Munaga mauri ya gali wako mchado ono yazamu na agama nzawa na yechikacho msajja chenja gala temusawana na chite wileza na tukama nzasagala bintu vya kubira nga nkuma we waka nga tomu tugengendo sisinka na yumu nange tugenda kudamu kuyombaga na ibyo nzasibi ya gala shiba wabwe na kuli ya mumbele itali nunja chono na chiba gamba nore songeo sagala ya temfune partner ngate era tugenda bila mbintu vya bimu vya kukaya na ilo mchado ni wakenza maso no kubira nga tegeza na gamba tenze omuntu ono inamufuna gwendo waza ntigwenja gala Tugenda kole cheunza. Tugenda kole mkolo nga kulika abantu wanate. Tuwagala mbwa temu kolo ka selebu. Tuita abantu wanji. Neda omuchala shiba kalunji ye ya gambie. Agenda kubira nga mkwano. Aya ukanako kuwabo. Ya gambie ye chagendo kola chanja ulo. Echechiriwa ye ya gambie nti. Taja kubira nga taka ya nanabantu. Echajo kola changu nyo. Aja kubira ita abantu wabiri. Okuva kusaidio msajawe. Na abantu wabiri. Okuva kusaidio bajaba witnessinge. Na yenga tewali kusuka umu. Mbate, nze gwe mulaba neda ebya byonna byonna omukulu ono yagambye siwe chigenda okubeera shiba kalungi ye watu walowoleza omunange omukyala ye yalibira gamba nze nganzo omukyala ngeri gye saagala bintu bino byakubeera nga ntekebwa ku pressure tukaana n'omusajja bantu bana be baliwo ku witnessing nga tewali kisukaka omukyala ono atukubye akavulu mukwano that's all that we have for today nkwebaza gwe omulungi atugoberedde okuva gye twa tandikide okutusa. Negambo kula choma nyinyo okubira nga wa trusting a trust media okutusa ko amaulide. Tuku gama ntimukwano bera nga te o subscribing agwa. Tanaba subscribing a notification bell to jera bila. Mubira bulunji wa mikwano mweraba.